You go fatia. Boom, shalazoda, shmanda, that we are tell everybody know. Tell a friend to tell a friend me they alive. All it. Yeah. Muroka banonyeza akayimba akasava. Tell a friend to tell a friend with they alive. Straight from heaven to you. Straight from heaven to you. Straight from heaven to you. Yeah, man. Welcome to the Freedom Show. From wherever you are all over the world, and we hope you're going to enjoy this. Yeah, lero tukambe muziki katubaku venga tuli far away from the land. With me is my brother Nubian Lee. Yeah, brother Aziz Azion. Yes, blessed love. It's always good to do music with you, bro. Finally, we are doing this as a freedom show, but we don't like to, you know, sing so formal. No naffe ba muziki tusobola okudendo nga tukuba omuziki gwaffe nga tugonyomera kyokka nga twogera ku nsonga enkulu entuufu. We hope you all enjoy the show. We hope nobody gets offended because all we bring to you is love. Now this song is called Ebibuuzo Bingi Naye Answer Ntono. Sound the vibe! Newe nyimba lwa kunonya kamere nga bino binyimba si bya masanyu bulira obulumi obunkolokota ku mutima konge kazibero nzije mbyatule naye nsiine kyuse nnyo bannange mukama alabika ng'eyatwetama abaana baffe betuzadde. Hey, video tevaako.
nebala byokuzikira enseno ejjuda babbi bana abavuzi bapa banditula zekkubo mulimu baliko mukulu kakugabanansi bannamadini katonda beyali yesiga babira mu linnya lya katonda owata mesbadiswe yapinda community buli kimu kya bbeeyi kuba kuteberete n'ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono what a mess by this we have been a COVID-19 Kakuba buli kimu kya bbeeyi kuba kuteberete Kakuba n'abalwadde bwe bajja bwe bamala ne babulawo Kakuba ulira nga wakende noyinjirako mu kibuga abakola ennyo bafuna katono ate mu bulumi abakola ekitono be bafuna ekinene boy nange kyenebuuza munnange bakindindi kati be bawasa abawala bato abavubuka abato ne bawasa abakadde neweebuuza ensonyi zatawe ennaku zino nange kyenebuuza munnange Kakuba Gabi olwanyisa obulwadde n'olwanyisa emmundu nange kyenebuuza munnange emmere gye basonda tetugirabako eno Awo kyenebuuza munnange abantu beeyo mwafunye kutyokulya nange kyenebuuza munnange owata mesparties we have in a community buli kimu kya bbeeyi kuva ku kibiriti n'ebizimbe bwe bijja bwe bijja abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono Bana akasajja Kakuba zenyimba lwakunonya kamere naye nga bino byenyimba si byamasanyu obulumi bunkolokota mutima gwange gonzekaniisa oleyo mbyatule naye nzinekyusa ennyo bannange n'abasoma abatagana nga batasoma nzinekyusa ennyo bannange abalina lupiya nabo zibasanga nzinekyusa ennyo bannange nzinekyusa ennyo bannange akasajja kabi akasajja Kakuba Kaso kenkulira mugo ogusembayo nga sinatabukamu nange wanda benjagala otabukira Wow, beautiful vibes. Yeah, welcome to the cruise. Katugenda kusanga bachali bafeyo ku One Love Beach. Tugenda kusinkana na mikwano gyaffe. Naye music is an art, not a science. Science yo bagamba 1 + 1 = 2. So music tusobola no gamba 1 + 1 = 10. Yeah, we can make music anyway. It's a good vibe, but still we talk about freedom. We talk about what we must do as a country. Many times I meet my friends, fellow artists, and they say, "Emwana Bobby Wine going back to politics." Nengaba mwana, politics is not anything special. Politics is you. It is the decisions that are being made for you, whether not by you, but they're made for you. Atono COVID-19 wadenga chali kizibu naye tuyambye nnyo abantu baffe ne bajjukira tibino bibakwatako tebikwata ku bantu balala kubanga aba batufuga bibasalawo naffe bitu affectinga fundamentally be affectinga abaana bo balidde ki be affectinga oba bagenze kusomero bate bagenzeeyo kati saawa zino tuli mu lockdown tosobola kunyonyola muntu relationship eri wakati wa COVID-19 ne curfew naye kasita obudde buziba batandika bakuba ku bimigo naye ate nga twandibaddemu naffe ne tucontributinga ku bintu ebisalibwawo ku bukuffe otaddewo curfew lwaki omutaddewo anyigirizaani otaddewo lockdown lwaki ogitaddewo enyigirizaani eyambaani ogadde arcade ate n'ogulawo zimalls njawulo eriki okobya ababoda mu city ate nga n'abataxi ate waliwo ababaasi zigambibwa nti waliwo nannyini wazo lwaki bisaliddwa bitya ne tuba ng'ensi yaffe nga abakufuga batya okusalawo ebintuntu kubanga bijja ku affectinga. So we use music to communicate all this, and we are not the first. Fela Kuti,
Christopher Sebaduka, Miriam Makeba, Ochegera Boy Wange, Balake Dube, Bob Marley. Generally, I want to nabo betukiriza. They used music to communicate. Because Bob Marley say when music hit, you don't feel no pain. I take at your favorite artist. Yes, sir. Bikafe tusigaddeyo kati okuyamba ensi yaffe kuba kati abantu abagira matayi bwe boogera amazima bagamba yo politics yagala kwesimbawo kati nina video gye ndabeera Miles Ramiti Mozo Ramiti okola video yange siri kyaliwo nnyo Miles Ramiti naye gy'oyogera ebintu ebyekisiusize kuva dda siri kyaliwo Miles Ramiti mwana ne Miles Ramiti genda kukulira sijja kutuula wano osirike nga nkulaba oli mu zone yasho y'omusajja ono mwana fe tugenda okulaba Bobby Wine twagala twempaweringa kubeera na messages zino nga zayogera tujja kutuula limbusati bwekiyitalo bwekisiru gwe mazimi Miles Ramiti wasomerawo olinga amatako odde kushoya Bobby Wine otoko kunafuya omusajja bwaliwo ekyabuze gwe mazzi Miles Ramiti tafa ekikyo tadde ku music industry ya Uganda obeera mbajja fuita yosiiba osabiriza nakati nejofuita nakati kasokoza amanyo nakakusuulawo nodamula okasokoza nawe amanyo gwe matako okunawo nomanyira Bobby Wine maybe endabe ne Miles Ramiti wegenzo genda kuletera abantu obuzibu ge gotomberetera buzibu abayimbi bojubisa bwana kushobo ogenda bweto buzibu nyatandika okuzoga okubeeranga buli gwojubisa gwe nnumba Miles Ramiti nkuwoni nga togeza ndabe kishojo kiba kibayita kikoona ng'oli mu zoli ya sheno togeza nomanyira omugulembeze waffe gwe Miles Ramiti gwe mazigo wava neyo simanyi 40 poto gwe mataku wasoma kyongere ku music industry kyoyinza okuyamba Bobby Wine gwe mazi obuzibu Bobby Wine bayatasola Bobby Wine emmere gyalina yakuwambwazi ayina embwa nga 15 ziyamanyi kyefa Solomon wamulabye nga kati gwe tulina kyotugamba tuwandirabe Solomon nga azina nga kitaawo ayimba nina ba Solomon nga abibya omusika gwe Miles Ramiti kyoyinza okungamba gwe mazi mbonafuya sho kugambe nabe First Son nga azina bali muchungi abadde abaddazi musanyufu emmere Bobby Wine gyalina yakuwambwazi talina sola kuyitamu akuwa emmere y'obwe gwe mazi oyinza kuyamba kiboekole ya Bobby Wine wamusanga sita ogenda mwongerako kigwe mazi genda mpola Ramiti gendera ddala mpola gu Ramiti uliza omusonembeze wange negwe artist weyogera ekintu ekituufu bajja kifuna mu love so mukozese music wammwe mwana okwogera ekituufu it's a pleasure hanging out with fellow artists era naffe twagala tubayimbiremu kana kayimba bakayita situka tutambule nawe gyoli situka tutambule njala gwe mazi gwe Miles Ramiti osobola oli akayimba k'omukulembeze kange buli kyeyakoze ngenda kikumenyera segment by segment Lubalija situka tutambuli. Goddamu okuyisamu omukulembeze wange amaaso balo tako okwefula mu show yange odiwa analysis ey'okuginafuya. Bwaliwo ekyabuse mugwe masitokola kona lumbe. Tukola kona birthday party banga libadde ku TV mazi. Obadde oli awo si omajo futa akatika asokoza amanyo naye kusokoza agagonga mazoka sura wali. Gwe mutako manyire Bobby Wine ngiza mu katako okigwe mazi. Ulira akayimba kana. It's the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen. Vamos ndiyo kuwa obusente sente njagala bw'omanyira ku oli Miles Ramiti ulaba. Vamos ndiyo kuwa obusente sente bw'ekisiru obulagera gula necktie kati museni bagenda okuwa bwa kisiru gwe mazi. Tambula nange bashote bakitegede ngenda kugikudira mu yonna wano. Tambula nange olabe kikyentegeeza kibayita kirasi. Mulina obuzibu obusente bisinga mulina obuzibu bw'amaanyi nnyo. Nakulaba promoting ebintu bya Buchaman wano. Ngageza okubaako byaleeta ebinafuya mukulembeze wange mulimu bwa gune ku kona. Damu bwana abantu byokikola ebisibe Miles Ramiti Bobby Wine ndaga kona. Tuzinaga kona uso imaze kugona mu sense ubizi. Goli mazi ali tugera kufuga. Koma nnyo kwasomerawo. Kati genda maso ngo nyumira shiyo yange nange. Eno shiyo ngikoledde gwe mazi nzige mbakusange kwa baba ina kubebye ebinyu. Tuzana usoze na address ngo dawo manyira Bobby Wine mpsete zali natasola kuwanguzi atali kuwanguzi. Nikikubulira Miles Ramiti banga lyo maze banga ngo osabiriza Bobby Wine omusa be sente musoyi mbompo kuchichuizo promote ku Bobby Wine first of all gwe mazoga zo kujja kola ku TV Bobby Wine wende yali star kichugiri kwenda ku Bobby Wine mode ku show yo okube gwe mazi gwe musebe na okutenga museto yacho za tukola gwe mazi ze nkubulira
Bobby Wine sende zaina za kulisa German Shepherd za atunde waka. Sigwe mazaji asabirize mmere mbajofule utayo utambula ogendo zunga zungo lyao mazi. Binachobye kwede gwe. Wazalo omukazi nzija soko tambule nange gwe mazi mukona. Kumenyese naye nga temanyi munywanyi nawe kukumenyese abantu eyo gye mpitira bayongo bye basuubiranga byawukana ku bye balaba abalala bo ne babyetama banyigirizibwa ne babulako gye balomba baabuwe gwe Miles Ramiti jana kusomesa gwe matako kino kye tuliko ono temulimu na ka sound track amuka auto tune ono tuli kulukoba kibaita live gwe mazinko buli ebyo byogende wabebe kulu nakuwa bikeche byadiba mbogende mbakuteka musi ba setting buzoina kutuza wakuonezo bya ice cream mbo icing baking ebyaga gedda ebyo Bobby Wine abiri ne mboze tayisobera kubiya ze kugambe Bobby Wine tayina sele zajja kuwa sele zayina za kulisa mbwazi tambula nangi gende wabebe kulu sabize bikeche ebyagaga tuina budde bulinga amazi mbona unafuye shugwe mazi kali kakuze Grammy Gosi go tegerera abantu ne balaba kwadeka emitondo y'abantu ne bala Bobby Wine gosi go kubera ngo bategerera gwe mazi uzeka TV kwa kona toina na insurance mazigwe ne wofa nkulira Rise Ramiti no bofenkera wono funa accident ojja kufanga amazi uli insure digwe mazi mudawo modembo show alwecha tewoli kyabuze tebakusabye tebakweta Bobby does not need you ononya kasekete obononya kisaganda winzo okwekwatira kwati kyesengenge kisedere ubera obufune mu kasete mu people power tetugaba sent okuyingira bwerero fuluma bwerere buli muntu no message egende ku buli muntu Bomanyo TV presenter oli mu namawulire oli muntu ye na activist mbo subira sente mu people power okuyingira mu people power oyingira bwerere ofuluma bwerere mbugenda Bobby akwalize ndaba Solomon ngazina alaba kitawe bwe naye mazimbo okuba comment Miles Ramiti nizo bivuka binyaga kusage kapanku kubize okujja mu kumija busima yokola ku TV kukuba amazago ngambule no kwambula gwe mazi mbona uyokola ku president we bwani Miles Ramiti agoya kumukulembeze wange gwe matako uli ka TV kabo ukulira na mulukubo bed space tuyina office okulira mulukubo kuya ko meza bobo interviewing abantu ina office gwe mazi myaka jigenda kutena ki wali okoze budagala sikukoze kole zipapo pate budi bwe yiza mula bativite muri musere mukula papo pate bufuna sente oliya omeze nebyo ya matako tuyina kisende zofuna ku TV muna odya ku Bobby Wine omanyira ni gwe mazi todanga mo kumanyira Bobby ngula bagamba ekintu kibunga ntandika gundi nabagamba ngena tamba ne kyagwanyi paka mukalulo naba mugenda kwegendereza wano pesa yemujjo okujenga lizibu nnyo nja kusimuke mpisa nziramu ntambale kyagwanyi paka abiri mugumu paka bwenka sura akalulu ako baka tukasura tukalonda obaka scientific obaka ati paka kyagwanyi biri abiri mugumu muino okwegendereza nnyo na Ramito ino okwegendereza nnyo n'abayibi kastanzulo omuyibi kwagala okuyisawo ng'onafu ya kyagwanyi yajja kusanga obuzibu tugeza ko nonafu omukulembeze w'abantu nga laavu yagifuna ku bantu gwe mazi ofuna emitwalo 5 ate emitwalo 5 okonda kwafuna kuba maze kukuba lugalo gwe mazinga na udawo manyira Bobby Wine mazi gwe ofuna emitwalo sira tugaba ofuna emitwalo omanyire Bobby Wine nga nesente zofuna embwa za Bobby Wine zisola zirya Bobby Wine budget yembo ya Bobby Wine zirya almost akakadde mnaku 2 gwe mazito sona kufumbena gwengiza akakadde ugenda ku promoting ni Miles Ramiti nasho joizo promoting ya komuyimbi no sibo kubaba upcoming amajao ndayo no balimba limbo wazala mukazi wa Amsterdam mwega kufuna ambapulo mukazi nakubuka uyo mukazi wa Amsterdam soja ndalimwe kwanza siku wanga singa chenkweta ze kwabe no jama bulaya wali kusanga jaku kubankuti aneke ngonyeze pese cha mugwani awanalisi ku Bobby Wine busho yabadde kula Miles Ramiti amazi myaka jigenze kujira kwa sokobera ku TV nacho wali ofunyemu ndebeka TV ndebi wanongo nafuya sisa ndibadenga kwa video ndebe wanongo navinga kati no mazi story chimwana muna unafuya achi Bobby Wine yakumase dani magic kwali zibambwide story yabo osibo ofuga kabalo kugenda ku fire base imbo sabase bakumadase kwani yagaba mugenda ku breaking up Bobby Wine nzo olwe bitu benemunja kuba nabantu bana babira mu media kati Miles Ramiti wabira okuno no designing ekintu kigamba mugenda fula Bobby Wine star
Mugire mufula sita kuki. Wakubira ukune kulolo ensinga chama nejiga Bobi Wine edda. Musibe mbogera kufuna Bobi Wine sita musibe bakuteka ku Peru. Kabereze kenyini penge. Sinde kinze kula ku Bobi Wine yansudde. Atenga nze masanyaraze ku internet. Nzira munze transformer. Bonna bujja kubuda bobo matako nenze transformer bujja wange masanyaraze. Nze transformer ya kintu kyetukola. Nayenze nkobulira omu yeka yannemesa mu kaliya yange weno wemba mujita kaliya bu blogging is a career yeke yannema yali Bobi Wine gwani mazinga ne penge yakiza gwe matako tayana na office ndakutera obukulwa tuyina Deodorant mu nyumba yo sura mu nyumba y'baba mazimu nawo manyira Bobi Wine mu nafu ya show nawe ndeka nani ate baganda bange papipo msoka mpemwe da shike muna kuchali wangu yazigulira wane kazi je tukomyewo nkomyewo tambula nange gwe mazi mulokuzanyiremu kuwemu katoso okowulire mbadde ezigulira chali wange wano Freedom Show Nenje wandi badolombera kibera kizibu okufuna yobwenkanya ugamba tosikala wansi yensi bwe kusula situkawo mangu tutambule munsi teri kyangu lugendo luwanvu situka tutambule emera emalamu amanyi naye tokowa tugende tokowa tutambule luwanvu bwe tulemerako tutuuka poyimuka tutambule The tough must get going, especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression. When democracy becomes impossible. Necessary must be done. Emyaka
emyaka gibadde mingi n'okunyigirizibwa nakwera kubadde kunjiboyi n'ensuubiri badde lingi nga tusuubira nti oba embere nakyuka mu waki kati kyenzu gwewulira omusajja ng'ayimba okire kubacho ngambe tipenge jogedde bubi kizuka kyenjagala omuntu okwira kwa chana nafuya gundi ya y'omukulembeze wange gwewuliriza omusajja bwayimba ongambe bwaliwo ekyabuzeemu mwimoto tuni muno William message nekana amazi yamunangeri mu mikono gy'omwenyini kubanga oyo gwolina omwesuubi amazima naye alirina mu gwesebo kale gwe buli bwona okwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo manetudde mu mazima wulira akuba lukoba akuba live akola bukimu nga yumaze akira ku mashere na katuzipike mu nyumba talina changu ekigana mu nyumba yomataka afune emitwalo 5 ngandira omanyira omukulembeze wange mwana ka video nkabiringa na bandono mazima uli olukoba banona gati okwamamanyi balabira kugwe abalala obugobe bwoyitamo naffe bwe tuyitamo naye tulemerako paka lwe tunamalako omuliro gutwakiramu gusinga gwe tuyitamo gwe buliwo gwakuba guyimuka ngalesituka emera emalamu amanyi naye tokowa tutambule oluwanvu bwe tulemerako tutuuka yimuka tutambule emera emalamu amanyi bino tabiri moto tiri wabu spice genda mba spice dana bo genda osimanyi spice dana bo si bo sabiriza gwe mazi mbogenda manager roja ule bakutya ko simanyi mbwe kigere kyende ono temuli mu auto tune no siba spice temuli mu tebiri no siba tali nzira mugeno siba tali nulukoba shiyabuzemu olinga amazi yabula mweti sakyo mana temuli mu byuma byonna mwate mu ototune kakoba kenkuba ate n'ekirala gwera mitigenda kuyaga ekintu kimu na miti ne banna abalina endowooza ezo nti bwagala okunafuya kankutezeka ekintu kimu bw'ogende wa Bobi Wine wo saawa zino yatewasa mukazi okubeera nga alabirira mbwa Bobi yamanya yeetaaga embwa n'agula embwa ezo endala entuufu ziri mu bbi era zibeera n'enwe gyamalisha polisi bulaka tuzimanyi Bobi tabanko mu studio yakimanya nti embwa nnyingi waliwo ezambala engoye eza polisita ngizibeera mu mibiri gy'abantu yasalawo n'agulira ddala embwa ez'okulabirira si kubeera mbwa yasembezebwa embwa tolina first son wamulabe ng'ayimba zina amazina taatawe mugoma taatawe mudogo tolina kyoyinza kudimba nga Solomon musanyufu gwe matako kyo nkikubuulira gwena n'omwana mazzi omwana gwe wazala uno wano wamwegaana ali wano Amsterdam ali n'onyamba omukazi n'akubuka n'akumba empapula omukazi waliwa wazalamu abantu olabirira mwana omwana wali mu Amsterdam shadbu omukyalo oyo omusiraamu so buli yeje uno omwana mu Amsterdam kibuga kya muganda muto wange musiri kiwono windows zalo omwana newe kyanga biki neze nkubuulira Solomon wabanga musanyufula miti neba no gwe mazi temulinawo teeke lyonna lemuyinza tutwatiramu temusobola kutufuga sipiidi olw'ensonga Bobi yadimanya nti yeetaaga embwa yagulira ddala embwa entuufu kino kikubuulira mwe muli awo mwambala embwa engoye za polisi tamwasuula omukuba obusuudisuudi naye nga munda mibiri gya mbwa munoonya magumba nakutaaya yamunoonya zikkandi Bobi yakimanya mwe gye muli people like you exist nanoonyezawo jamaleshefani embwa ewunyiriza agiriisa nno nyama kati gwe gyewa Bobi mbujja okyadde n'obwo bulevu bwo bukimumpiso tyambusebe Bobi akufumbira emmere gwe mazi wasomawo buje n'okyera wa Bobi Wine simanyi bwakutereka emmere Bobi Wine gwe Bobi akutereka emmere wasomawo amazi tudde mazi wasomawo tuyina ku first lady muli akutereka emmere gwe Bobi akutaya akutereka emmere gula miti gwe yava simanye 40 gwe mazi mukazi w'omuwanda akutereka emmere nga wasaso dera nawe embwa zirina balina embwa nga 15 ziri mu lusuku baziwo kyezisinga okwagala ge magumba tosobola kubeerawo okubirira n'embwa z'omusajja munawe akajja nkubuulira kino
gwera Meeting Miles wegendereze ogenda kusanga obuzibu ngenda goberera emirimu gyokola tebadde se kuba kuba manyi goli mazzi nze kwimba president bantu bale tolimu nengenda kuwa obudde nengezeko okulaba omuntu gwagala okuyisaawo munno omusudiyo yagenda okusanga obuzibu ngenda kumukuba ngenda kumuleetera kuba manyi olina bw'oyagala okuyisaawo ze ngambe ebyo byosiba ze bali manyi osiba wazuwe neeyo bebe kula omwagala nnyo story kye mu big size bakutyako obukekikeki obwekisiro obutayidde sobe bulimu sobe mu baking gundi alinga alimu ne gundi ebyo babitali mu grade za kugira tray cake bo tulina sente za kinyenye ku beach tuwe ki ku beach investments zawo kana remit gyosiba bogera mu garage babera garage nga muri beke ye back ye bajita wata beke ye beke eri ati mwe batundira babi wena kwa garage katono nnyo mubira mbuke ekyo bono okubiba jagalo bwa bukechi mbakulisa bwa icing sugar zibakulisa sebe bikoze bya babi wena grade ya bawo obwo ka garage bozo na batundira bukechi babi wena ateka mbutesi just na byuma bya bandi ye ateka mu malobo ejo siba jibo kutekera mu warehouse mu lya keje utesinga mu flavor testing flavor mbo icing cream mu yudi gube mbo icing sima sugar sima mu flavor chocolate haga amazi babinga kuteka kwa ebeki bo yine siriza cyenyeje busapa tujja kumulaba inkubuli rasta bukuseja kakolamu ebanga ute ku TV gw'empayo y'ekizambe emu uza twali badde kola miti kubanga lero sola kola yo show mwaka no bango ofuna sirika budagala si wakache mukola budagala swanga busiba bukola zisho na bupapo wabo ka TV kuli sente bukola zisho ne bufuna kye bukola negobeera awo mazi olokuzane ku shombo eri kuletera sente obeera uzumo olinga nkugambye nze kenabuka gwagala okuyisa wajja kusanga era abayimbi mwegendeze buli atare pese wara Meeting Miles mugenda kusanga obuzibu nja kubakuba buli olukuba simichagala kuloga video zange kyo kimazi zara mbana cheyombe kede bagulira bu primo zinabire ibwana ngavuga primo sejo bukuru vuga primo eye kubangiza muganda wange kugamba situkirawo tulina omulimo munene gwa kununula Uganda eryesimisa abalindawo ko batosobola kuduka wakiringo tambula bo batosobola kutambula wakiringo yabula ko batosobola kwabula wakiringa wewalula na ekyo nakye kiri sigala ng'omubinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo oba toli mu matibo sano kangule ku goisiyo sigala ku kosiyo naye manya right zo tolema kolerera Uganda gwezimba gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patio kuba gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patio kuba lino gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patio gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo zanya patio kankwanguye mutwale wali ebinyuma. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Nze musajja eyakkiriza nti waliwo amaanyi g'enjawulo kyongera kibagamba nga era video mu gisaving nze nakkiriza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo muli betukola siri musajja nnyo asiiba mu kereziya nendakiza waliwo amaanyi ag'enjawulo ojo omusajja Bobi Wine amaanyi g'alina agenda omumwesimbamu agenda kusanga ennaku bonna abasajja babebe kulu bakamiliyoni mbala bakoze ku kasente balinamu ku kasente ne baagala banoonya bwe basuulirawo tawulo bagambe nti bavuye kulidde okuyima tebasobola. First of all, politics bamwegyeteeka mubwedizisa okuba nti balaba munnaabwe yayingira gavumenti ebakozesa okubateekamu ku kasente ninga tuzze mu mazima amatuufu lasita akasajja ka Bobi Wine yakabalira oyingira polisi yakabalira nnyo katege kalinige je kabika industry yonna bazo yaziza akubya adungu ebbanga lyonna akuba jita get this from me aziza ja akubye jita obulamu bwo bonna mukubi wa adungu essaawa zino yakubira muzijjekaki nakubanga ye tewali kintu kisanyusa azizi nga mukulembeze muyitira mugamba gisune ku show ya freedom. Essaawa zino bw'obuuza omuntu asinga okubeera ng'awulira essanyu kati yasemberera Bobi Wine so si yakwagalako kone Bobi Wine
Ali ku muto gwa Bobby Wine ku muto gwa Bobby Wine. Yes, my president one phone call away na ngamba chili chita mtaba ne mugamba ABC. Si sobola kukkiriza buli mazi kuyita. Wo! Shi. Nja kusibuka episa paka mukalu. Nosanga TV station radio mu Galaxy. Mbwe discussing ambo TV mu promo simanyi shiyo mu kulembeze wange abadde recorded. Muganda wange titwaze kulaba show yabaye kuli kode oba bagiri codinga doba nedda. Twaze kubeera entertainer kubeera nga tuwulira obubaka omukulembeze bwaffe bwatutambuliza. Nze Bobby Wine okubeera nga yesimba ku Museveni nabyenzudde asobodde oku-extracting abantu bemmanya nti nno bano nemmanya nti ono yaleka yayonka amabeere gambwa. Okuva Bobby we yajja ntegedde abantu abayonka ku mabeere g'embwa nenge gye barizoningamu. Nze sazze kulaba Bobby Wine oba show yabadde live oba bagirecordinga dda. Nze kulaba kigambo kyatubeera nga ayisaawo ekituli omwoyo. Ekyo Museveni kye yasiba dda tayagala kiyitewo. Museveni tasiba nko Bobby Wine kulicordinga video oba kulicordinga show oba kuperforminga show yasiba message. Nze bwenzija nga Bobby Wine amfiriza yakadde tonyumizo oba bagirecordinga busabala mulinga amazi. Nze kulaba message omukulembeze wange gyayisawo eri omwoyo gye musinga okutya yensonga kimugindi betingako mbu yabadde recorded yabadde live muli mutu obudde. Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi? Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi? Nosanga TV mbu radio munamba mbu Galaxy mbu ono gundi wundi agabe mbu shabadde recorded. Muganda wange abantu tebabagadala kumanya gasiya wa mwe abadde recorded. Eyo ndowooza ya chana kito. Eyo ndowooza ya muntu eyawonka amabere g'embwa. Kuba omuntu eyawonka amabere g'omuntu akimanya nti ekyazeese omuntu okubeera nga atuninga kuyisawo obubaka obwo Museveni bali asibye ebbanga. Tukimanya omukulembeze waffe ambadudde ebbanga ng'omukulembeze tebamukkiriza ku message eyo okuyita mu kuba omukulembeze Museveni gwasinga okutya. Nzuddawo n'onnyumiza amazigo mbu simanyi TV gundi yabadde recorded kuki. Nazze kulaba show oba yabadde recorded oba si recorded saagala kumanya. Bubaleesa omutwe omukulu nti Bobby Wine show bagizudde yabadde olinga amazi. Gwe bakugambye omuntu saazi anoonye enkyukakyuka n'enkulaakulana oba okulaba ku nsi ensuubizo oba Uganda esinga okuba ey'akabi yeetaaga okumanya gasi oyo. Baana bali wali abasinga okubeera abaakabi balina talenti nga King Saha balemedde ku kituufu asiba Bobby alina obudde obufumbira King Saha kikwewuunyisa. Bobby atereka akavuzi mukubabuulira get it from me. Ewa Bobby Wine nze mukubira simu ku video ne mubuuza ati fada wagwa mbadana. Mbene Bobby Wine ku simu bensiba mpulira amaloboozi babeere bweyanga mulo. King Saha kabakku abuti basat tebuva wa musajja oyo. Era Bobby asiba batireka ekyennyanja kati mugula miti batireka ekyennyanja. Beera nga bayanga mulo baatalafiya yanga mulo King Saha ani be basajja babeerako mu recorded oba recorded bone gwe mefogera okumanya ebintu ebyo mbu TV erese mbu simanyi Bobby Wine azibini bastard mulinga nezindabana z'abanyamu gwe twagera okumanya oba recorded oba si recorded. Gwe abantu abadde bala bashoya Bobby Wine bagambe gwe otuna mukola mulimu abanja nti nebeeri live oba recorded. Mulimu omuntu agamba twagala message eryowa abantu myaya akasanyiriza omwakalabye nnudogoma kategeeza menunula ali informed nnyo bino ebintu Museveni agenda binoonyereza akabi kugulinga bamalogo X babikola dde byakasanyirizo tabina bitegeera omusirusiro wakireeta tamanyi nkyukakyuka jja kugamba nti ate omusajja ayamadde akasanyirizo mu mutwe eyo dogoma yavadda kuvadda bamalogo X Marcos Gava abajamaika bagirina. Era Bobby Wine nze mbagambye okujjako Bobby Wine mugenda kubuuka ebintu bingi era zambuusiza bayooka amabeere g'embwa kuba mwefula abatamutuwa budde nate mumutuwala serious. Mulya Rise lwa miti simanyi Miles lwa miti okulira emitwalo ebiri Bobby Wine talina senzayinza kukuba kikyoyinza okumuyamba penye bwendi. Sugino kuyamba gwe mazo biti bode kulimba oli ku TV kona oli woti webale nnyo oli Rise kikyoyinza okongera ku Bobby Wine mazi zabaite penge jani.
kana kuwa kaguzi gwa mazi Bobi Wine akuwese ndakuzachi si uli musiro nkugambya aziza aziyoni bomubuuza sawa zine kisingo kubeera big star chivumetere ya kugambira yima nkomiromo kwano nefuka big chizi manyi big hit ajja kugamba nakubiro naye bokyagulanye kushoye kabucha kakuze concert myani ya kugamba nti omugagga bwafiirwa omwavu okola embaga uliryo lugumya akagulu wefulo omugezi mazi nebo kaba amaziga ngo oli mwavu omugagga bwakolera embaga gobera gasi munawo okoze concert muli awo nyeddemu abantu addemu abaana bo mu video bucha uluyitagenda kukwata mukwasi mukuba nampi ate mbo otumira omukulembeze wange nti big up lokubola bakushulika abantu basatu abakulaba mu big up de onwende mu Bobi Wine nabyo otumira Bobi Wine kushoyo bucha nibo maze omutumira kulaba ka abantu basatu atenge ne mukazi wa nene simu gerira evo kushoyo mazi ngengo mujiji gudu muyiye guduseri ewo omukulembeze mwabadeko basatu notumira omukulembeze wange ngotegedde mukazi we simu yo derira ogudi ini ne yadenzo mwina muri yawo babika jo mwige yabadaji yabo yabadde pen alenge nange ndaze obuzija sikulaba muri mbwa ache sitaina bud nezira ye wali akawoma kaka na akawoma kenkugamba ako ewa peje nakulira muchalo wabangayo omusajja yalinanga sente nkumu byekwaso yali wakabi mkanoni nga lwalabikako bayita wamu nefiye naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapowa musite kano oluusi bafire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mugeto era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwenkulame nga byekwaso olumuze namusalako emwebuuzisa nayo kikola kyayekwaso yangamba bwolikulobere nga nze sente zolifuna zireme kukuula muntu mulala oberanga mwesimbu ebikyamu bigane bituufu byoba osomesanga abalala I know the truth olemerangako nolwaniranga amazima buli lwoyimirira ku mazi ulira statement eno wachinya kubera ku Facebook mpaka eno ya statement yekasanya chimbera ku Facebook mpaka era sijja kutisi bati mpaka wendi somo kagunero statement yekakula oyimirira bomu never expect nobody to defend you bagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebagala kufa bagala nnyo kugaga kati wanu wachinzanya waya Wiyo ujja kumusanga kushoyera miti message ngayo ngazezanya mu waya wachinda irutinga ati mosifya nebiyimba yimba nga waya Pilora miti olina okubiyiga n'enkuyigiriza message ngazino tozida irutinga tambuza video mbitibwa peta tolina kyoyinza kunkola ate nokusanza obuzibu nti neighborhood wana ekiro tukizibwa kubeera nga tuuga noba kunsanga ku makyamba degenda kugaya Chikundi chon chirabi wano chi video cho chun chitegereza no wadde oli mukizanye ne era nchirabe ne ngamba naye oba kunkwatiza mu budde bwa misana kuba kinguddeko lweggulo mbadde ngenda kukuga yanga akumaikaga yakasooli nkubuuza message ngeno osobola okuzanyamu waya wulira ebadde kikyagala kujiyoga kirambizi kiringa naye tebagala kutuyana bagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebagala kufa bagala nnyo enkyukakyuka naye tebagala kusibalo but if you stand for the truth you better be ready to stand alone If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala ebyo mukaka twagala naye tewali kisobola kugula gwanga bicamu bikolebwa bulina kutubira banayo kubyogera kubeera nga kumira mwoyo
Sechena bansala wambyeteseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kugogola malo balusika ndwezimbire benjagala okusomesa abaana kambesomeseze sekinume engoye tuzijjanga China katulima kati gwera miti mazi soko uliro musajja yakugambye ekimuluma nti engoye tuzijja China leka tulina egundi ewumba pamba kati gwe mazi uvana poti tolina sigiriye osumbira ku sigiri y'amanda obeera ndojja ku TV ng'owunya olusenye nte mu matako ulira Batuzala never designer singa twali twazimba oil refiner tetwandibuna bidembeera z'abaforeina wabuloli buli wakufula beka ajane mu makako nakukolera mateeka twagala nnyo okugenda mu mujja kutuuka ekiseera nga bweyasabiriza Museveni bakukolera gundi diwo olina okwebaka ku mukazi wo diwo olina otwala abaana ku ssomero nkugambe ekintu kimulwa miti ne banno mmwe bamazi abalowooza ti mulina kiyinza okukola ku gundi eno wuliriza gwe mazi akasajja nga kano kakyagulanyize natalaafiya nze kali kansudde nkugambe ate era nkujukiza kuno ku internet nze fuse nze transformer bonna basika mu nze ne banyuunyuuta ne babeerako kibeekwa nze transformer ya Facebook nziramu oyo yali antadde wansi oyo kaseera kali kabi nnyo ebiseera ebyo nkajjukira I went through a crisis naye nga seetegeera nga mmanye nina amaanyi mangi naye nagenda nsereba mpola nga ne mu famire mwennyini wulira nga ne mu famire yange yennyini mulimu abaŋŋambye muganda wange tewagala kukubuulira ze namala ebbanga mpereza abasajja abakyamu nga ne famire yange yali yanyiigira ddanga sikimanyi recently wano ngenda kusaalira omuze nebeera nga mpagira Kyagulanyi jjajja wange nankubira essimu yali yankyawedde sikujubisa true story era jjajja wange salompasi yayimba sibanga mala omusajja yayimba mbwe ebibiriiti olimba bwebwene simanya ekibiriiti ekibiriiti olimbala ngolo jjajja wange olayagera kompa era nga oluyimba olwaluzanyira zana kalize gona miti tusobola kudda wano bwe ngenda ku makyere ngamba nti Bobi Wine ali okay naba Eddie Mutwe abasajja babali honesty kati gwe bwe nkulaba nga Bobi Wine ba Eddie Mutwe ba Danny Magic ba Joel Senyo yakoze embaga y'ekyasa yonna mwagirabye tukwata mpola egundi yawesawa tukwata mpola amotivate gabo tukwatira ddala kati mpola tukigusiza ddala Tuwagala mu story mbate story chimba atayogerera omusimanyi omukulembeze mbate simuwenzi mwamusaze mu disco tukwata mpola eddaku ya Eddie Mutwe nubya tugenda kuzikola nga zidda mu line mulage tuli babuvunanyiza negeza okugamba ekimula miti inze togeza noddawo nolowooza nti ngiza okukuleka okwenda ka platform kaka kwa platform kala isinyoko kanyi olabwa abantu ekiseno nnyo ba 200 program ndabo abantu sei 200 kulaba opika abantu kakensa wano kakensa yasiba ku promote obo mweza ndo simanyi nkolagana yamwe naye kakensa gwenda basiba kubeera nga akuyamba sigaba kubo simanyi boso kubeera nga facility kakensa naye kimanyi kakensa yasiba nakola gasiya wo obo sibo mwigayirira nakola gasiya wo amde nayenze ngobuli ada miti never ever disamanda dala ngo omusajja akutte creativity ye n'amaanyi isibo kubeereza akabi nazissa mu kintu ekisibo kubeera ky'amaanyi nge that was a millennium show don't come from nowhere utali kubeera ng'obajjagala emmamba ku TV mbwalo ekyabuzeemu Bobi Wine will never ask for your permission okukola ekintu tagenda kuddawo akugambe munadde nakola Bobi Wine will never kino nkiddamu wasaba dda ssente wagenda ddamba Eddie Mutwe ku saluni n'obeera ng'oliawo bw'osala ebigooli mbwakusala ekigooli Eddie Mutwe sala kigooli no him is a professional barber no beera oba kusale musimanye ekigona bwe french cut zekimanyi za chipatisange gwulira tewali budde babbi bwalina kino nkiddamu era kiwulirize babbi alina abantu ba Eddie Mutwe abana ba Eddie Mutwe basideza bosibosira babeeriwa Bobi Wine abana ba Ssenyonyi ba Danny Magic abana ba Nubiani abana ba aina family yisamu talina buddebu yamanya nkyembwanyi ezirina agula embwa entuufu nosanga abasajja abasirusiru mu Bobi Wine recorded the show ani akugambye nti bantu baagala okumanya bandi recorded oba wadi live abantu baagala kintu kiri obwa mukulembeze waabwe
zirabode kushona enjira banenji mala kunga sita kumanya bali ko dem njagera kwa mukulembeze omukulembe president wa Museveni gwasinga okutya ye message babo yasegeda singa okuyisa nga babo Museveni agibulokinga no concert kankubuze concert sisinga okubere busabu babo anajale mundu naye akubulira mu shows nti abazodde ba covid bajja ne babulanga kibonomo ndi government esibe bakuba amaje bakubisereza bakubi obubumbi buli mukungu wa government kasaziro mugagga nnyo nti covid Museveni agikoseza nga business okumanipulating ekibayita oba election commission agimanipulating nti abasajja abakulira ebyokulonda abakubira essimu ne bagenda eri Bobby basiba abagamba nkugambe ngina kutambala ekyagwa nti presenter yenna agezaako okuleeta amazzi nja kulengeza nziramu presenter aleta yenna amazzi Bobby Wine does not need any TV station right now. The name itself Bobby Wine yafa mu ligi okwebeera abunaka today kino kibabuli get it from me bebe kulu manyola ba kamilioni manyola babuli bachali bange tewali muyimbi today asobola kuddaawo muyega iri omuntu akubolimba Kyagulanyi ligi yagiva go kubolimba lwa Kyagulanyi that is an honor your bonus abasajja abaduse wa Bobby Wine banale bali mu bakulu ba screenshotting basinga obasiba ku shows bazimu zira ba this one is watching tosobola kudduka mu ggulu nodda mu geyena nze wendayigira mu ggulu wano nja kufiira nemba sina kyakulya nja kuddawo wano sivaawo abaana bali mu ggulu ne badduka ne bagenda mu geyena gye baafiira ne basirika ne bafa walumbe n'abakuba engalo mu nnyo walumbe n'abakuba engalo mu nnyo n'abasokoola Bobby ayine budde bw'okufumbira ba Hildaman basengenyi ba Eddie Motwe tasobola kufumbira Grammy muganda we yajagoba mu ya amasannyalaze musimanyi oza nenchi wakati ba nenchi gendo ye 44 jemuli amafulungu nyoka amazzi ono babuyita sentamu gende 44 jemuli amafulungu nyoka amazzi munawo simanyi bo wa verdict yebo share buzemu akugamba bwana izo kujja nakwebuza akuteka osho Weza mwongira kuwa chigwe mazi. Tulina abantu people power bakuwata speed nejoero yakutaba kazi ababira abayimo mniwe kazi ababira mu Uganda nga bibi just video binache nga bibi video bumvubu ko mulungi nga jo bibi ro musaganda yabakute speed nabakuba ko mukazi mugenda tugamba kyenkira NBS neza sireka TV ya NBS kinikalisa oli awunya n'amazzi kati gwe kinikalisa dawo bwere promoting abantu basaba Bobby Wine gwe kinikalisa gwani gwe kinikalisa ino omwana wano abera volubale student ne kinikalisa ze kubulye this is a one kinikalisa buza abantu ababere volubale bakubulire penye ya ne nsolo ya volubale nsolo kuteeka mu sirinja 15 za corona ulira buza abana b'ekibere volubale abana bwe bali ona abana wale student ona ka TV wabera ka NBS nekisinga okuluma mu mazimu ana buli muntu avuma Bobby Wine wacha akweka abana be Bulaya Muhammad Nseka n'abana wano aina family ya Germany lwachi mugamba government nuji n'abasinga family ya mwere kuba wanganguse kina kintu kinumiza ddala omutwe bwanga mukulembeze wa mutufu wachi family teri kugurawo ne mukuseza family chance eno kubeera nga abana mtuba mu basomosa mukimanyi omukulembeze si mutufu yeso nga chi family ya mujikuwese no ndesawa yonna mudduke Mutu na mukame mtugama moyo msikulembeze mutufu kinikalisa ino omwana wa kinikalisa nsolo kutambula NBS olenji gulaga ekintu wane ne batambulira obukula kinikalisa izo okunda batamubika na NBS Inja kubaka entesa tesa yukana bagana bayingaba lugetani kewe chirichiro mugana ngo inzo butakwasa
osiba mu state house wa Museveni akuita ye basiba kusamoninga mu dina because ebitya osapobi wine wansi ka TV kamwe NBS. This is why because wa NBS to have Dagala Silwanga siba ngambavuka busaka kuba katayimo. It is speech biti wa pege mwera kuti mukase mukasala. Musika so sibyo yomba nyombo ine nagisi go adyeno nyeza kicho kuze ku NBS a. Nsubi bale kushiza bwabwe kacyango birango oli MC kicho okuzo okubeera nga struggle jongerako. Muza mugwe best MC. Yes, oba the best MC ndi kubabwe kumulembe gobadde okola. Kicho okuzo okubeera nga show jongerayo. Owoza mbu ndi mulwadde wa nagisi gwa jeneza tokosima ulire nyoka amazi. Tokutuma kuyikula. Twala akadengo kyasolimu oxygen ogambe enough is enough. Kini kalisa kubula ineze. Nosanga bavuka mu DJ Roja amanyo kulinga beriji. Onda mudda okusirika binyo sebe mu DJ Roja simanyi mukoze bicha mase. Ebinyo bikulinga beriji bitibya beriji. Kwata akadoga bembo struggle libweti ne bweti. Bana bavuka betago kubo butayimbo akimubalu research. Ingwe muzeora tebwina sente bakulisa ofuna emitwalo 5 1000 bazibana zofunya kwa mmere mugwe DJ Roja. Osibo tuzunza MC katso tuzunza mboli na sirimu sikutofirwa daba ntwa ina sirimu sikuzo kulasi nati chokoze odao zunga mfire maifiye wakale nyoka ambazi sirimu kuwa mwenonyeza guwa jamwe pale sifetu wa nkubuli tuwala akadenga tanda kuteka wansi kundi kubango fa ugambe na fize na tuidaga changulanya otherwise ngenda kubatabukira mwenna ngenda kubali tsacha kida chabaito ucha. Bwebweni mumumanyi guli munyango gwocha bate yateka kumuto banange Bwebweni yateka kumuto banange simanyoba munansala usiba ku TV mbogenda wakanya bagala bamukulembeza sirimu ali ya mukuwa tuli basajja ndi musajja munofe ndatumenya yogwa mweno za kusima ulire netwata akadde obazo obozi gundi zomira zimanyi sidaro zebedoga bemunyu ebyo nga muno simanyi oba oli ku kadomola kadwe kwata akadde ogamente wachi sawa zote wali dagala Uganda abasikale banywe dagala abasajja banje abasikale abanye dagala balina sirimu nenge dagala balifuna mu CPO katsi wado wanaki cyo wakola ngo vuma kamili hamu fulema yanja jana kula posti comment yamunagamba va ku muto wange katsi nja kukwabya naiga wachi osinzo wacho gamba mu fulema yanja abenga kwezera kuva mu America naiga tidagalo kimanyi nti munnange hamu fulasa okubanga ali kuwereza mu America kuba badali kuweza ngakuyamba kuwereza tidagalo ne mu Uganda mwedi abasikale bali tuwana tutaka kulaba Uganda ebyanga muntu inaka uka asoro kubiranga yebezaawo ngasoro kufa accessing edagala wachi dagala limba amaje ekibobo wani kyakuba ngenda kubatabukira mwenna bamazaba kola ka TV yako mbasinga amanyi mugenda kungamba ki ani abamanyi mwedagala siwanga wose omukazi alina endali wose omukazi alina endali ayika endusurusu ogenda kungamba ki ulyambo TV president omukazi goyina alina endali yina yika kalususu omukazi yakwata mbizigo simanyi mole yita mula yo simula tuza dabana bachize manyo mwana omujota wafana nedde sebu yakwata mbizigo yo girisi ni wacho ofuna omukazi ayabairanga asolo kubiranga ya agenda mu girisi anaba girisi bowe abakyala aberu je bali ne bakuwembera badambu yomba Museveni abafuze bobe bobango yakala mukazi muzungu naye jali dagala siwa nganyo kamazi what the sawa zino gambe nde kyagula is the answer mbwato olyamo ino mukazi mu Africa mukazi Africa tuze dabu tumanyi bachota we bali oyo girisi mukazi ogwalina nakuba embaga tere embaga ne wewole motoka bebe kulu muhama mu kubidde embaga embaga jikule mu motoka ya bebe kulu hama yensonga kyo sibo isa bebe kulu ndate kulabula twala akado berengo isa Bobi Wine wono winda wali mutwa obuzinda bwa bwenza obwe ku interview gwe dagala siru angoli yao uyasama yasama
musimanyi show ya Bobi Wine yabadde record show ya Bobi Wine yabadde record ifuto fe chutuche nani yakugambe twagala kumanya ate zirina obuntu ekizibu kyenzudde ku bantu abawagira Bobi Wine n'ekizibu kyenzudde ku bantu abawagira manya Museveni temusobola tuwagaza Museveni mutulya birungi byakoze naye muyina buzibu naffe abagala enkyukakyuka fe twagala enkyukakyuka tubaweesa wakituwagala enkyukakyuka nemwe temutubulira nsonga ky'omukulembeze w'omu asobola okubeerawo obuzibu muyina ku musajja waffe naffe you discuss us sibategeera kira ku makyokola evidiyo nga gweyagaza abantu Museveni kyakoze nja kutya but because tebiriyo DJ Roja sajja lezo okukola amanya wakulinga ebiti bya ebindiyidi agamanya gageregera galinga agembizi twala obudde oberenga okuba akayimba ka Bobi Wine muda kweni BS bakuwa listed kubaza akamilio tokubana imara Bobi Wine wapulipuli ebyo ebinjo bitereze ku line gwe so kusanye kampala bakubaza na balenja kutereza mbuza gale tonyanga akubulye penge yanye zana uzo gale tonyango nasoma na yakubulye asigale tonyango penge yani kuye mukwana wanga manyo okuva from school atwakura tuli tutufenda bazo waje akubulye gale tonya penge yani ezana gwe sola kudamu kusala no bangu so kunyizo gwe gale tonya ngo mubuzi zina vesana ngaze general kubaka nzana namasuba paka eliko ndakatu bakubuza rasta visi yani gwe mazi neze mbagami mubadije bakuba yugana badesiga bana basangula onda bwaboloka ne kunosa mulizo obusana ogende bakuzika mbitoko tonyumiza muna mumanyira bebe ku mumanyira Bobi Wine kube moloka tonyumiza badije twali nali mu mbadde mukwano gwa badije abakusokonga barota chaliwa ngirota nkubire ne kusimu lero dijeru badda ulida Ukulu na yete twagala kufa twagala nyo kugagawala na yete twagala kutuyana twagala nyo enkyukakyuka na yete twagala kusibalo twagala nnyo enkyuka nyo twagala kusibalo. Why am I in love with Tafu B? Tafu B amanyi what is at stake. Tafu B akakasajja kalemedde ku mazima ka Tafu B ako mwana. Tafu B mwana erinnya likyuse liyinza okusawulinga nti liri Tafu oyinza okungamba mbu obogera mu toilet obanga asesa obugogwa yensonga kiweyita Tafu B. Simanyi oboozesa bugogwa kuba yinza okwenfula Tafu B. Kibategeeza kusaidi kusawa z'okubeera ng'obeera waliri kutoyize nkoma kibeera kirala mbulasta nkuwa ekitiibwa ky'amaanyi Tafu B. Olemedde ku mazima ka TV k'abanyampi mwana. Osiba evo kuba wendo wuzo siba abantu baliyo omwoyo bagamba enkyukakyuka yeetaagisibwa kuba amazima ogamanye mwana. Waki TV presenter asiba yambala olugoye n'aluzaayo? Waki aweereza wali nga alikugani pointer z'ekikuma mu ddwaliro asimanyi Abraham Lions? Amazima z'ogalaba Taafu kikisinga okunjagaza mwana. Rasta bana abantu bansanze bubintu baje obudde buyisa abantu bebasize bana abasajja babakunsanga ku makyamba ngenda bakomerera zinabe video la miti wane mpulira bubi mwana nga katono omusajja alengeza omukulembeze wange mwana no maziyani ono mazi mwana kikyayinza okugera ku Bobi Wine omazi nze nabagamba nanyiga olunaku Jacob omutuuze wali kodinga bebe ku Bobi Wine nze nanyiga because Jacob okulaga abantu nti omukulembeze wange akutaddemu akasimu n'omulikodinga nanyiga nakasirisonyi wa Jacob kulikodinga Bobi Wine namulengeza presidential material omulengezo kya ku TV show yo omanyi abantu bakubira Bobi fenna tukubira ambasimu usirutu kulikodinga omukulembeze mwana w'abantu mbo proving a point mbusimanya akugambe bwa abantu kakkana nde sirina buzibu na Jacob naye Jacob namunyiga olunyo kwata dobozi y'omukulembeze wange alirengeza ku radio ku mitimbagano ekisooka omukulembeze wange abakulaba emu value bakukubira essimu oteeka iwaki omulengeza
Muli kodinge mbo proving ani ti Bobi Wine akubidde essimu. Nze nkuze ne Yanga Mulo yava Masaka. Yanga Mulo video ena agiraba bayife ba pioneer bezana tuzalibwa kuli bajjajja baffe bonna bali dondo baabo kwe bali balaba. Zana yaffe. Nzira mu zana yaffe we tubijja bi mama ye taata. Zinagala Yanga Mulo tanabe na muyimbi. Yanga Mulo yajja. Baveyo Masaka ne Muganda. Muganda yali musajja mufere bamukuba masasa. Nenze mukuru wa Yanga Mulo gwe batta. Yamba okusente omufere wokusitera. Gumseye bwe soko kula mbulamu bwange eyawuzisange emmotoka ye maka ezo maka kibina gazakajja nga nyo sabbiya nga bakuba sente. Nenze chanyiza nganze nakasisinza kirabira ku mwana Yanga Mulo nti Muganda we bamukuba amasasi bamutta Yanga Mulo atudde mu ntebe nga muwere. Story bazana vika firujimanyi. Ba kuba Yanga Mulo mutaba Muganda wa masasi nga Yanga Mulo ali mu motoka muto muwere. Ngali muno omulambo. Nechi nga mufero oyo yali agala nnyo mutata mutowe Yanga Mulo nga atambula naye onaku wembule wemukuba amasasi Yanga Mulo ali ku mutto wali nga muwere. Ze muyita na bebe mwana simuyita Yanga Mulo wafitu muyita bebe zana. Nebimu sijja bibayitira mu byongera yo. Nenze bwe ndaba Yanga Mulo nga asiba wa Bobby. Nfuna amaanyi. Nze bebe yanguzanga ko ne kungoyi ngakira ku nabi bebe ne Uganda sijja alina okubeera ku mwana bebe aweze emyaka 14 nga atunda engoyi mutembe. Mowino ngakera mu lujagula bugoye mu design mu lujambire bagina Mowino bo baba bakaguloozi boyezi bazaraisi. Bebe ngatambula muzana onatuguza ekikumba. Naindi musenyu futu ya focus stage nyimba nezigano kwata yo beza kwa nezikwata yo amanyiji ya vale medde ku kitufa yeta ga Uganda entufu. Uganda entufu nti omuntu wabira mu kulembeze wada abira mu kyamu amateeka gamukwata ko ne gabira gamutola mu gamusimba mu mbuga za amateeka nawuza Yanga Mulo Muganda ebamu kubanza bwembule ngetabusi fuzo kutwala gwetwala mu kaguli nowuza Yanga Mulo mutamu Muganda ebamu kuba masasi mu motoka mukona kibina nga muwere. So we never baby nga akeda wa era bebe ze kuita bebe era ze bebe wenkera kumachanga mpulire osiba wa babi ya kufumbira emmere rasta mwana ze sanyu nina Mulo oli watufu nze kugambe siri na buzibu na Jacob ye muyi kutende simanyo ba Jacob ali kinyi nyonyola wachi yakwate dobozi y'omukulembeze na alita. Kubanze nera bira sisobora nakati mutima simanyi wenyiza musonyi wasikiri mu. Kuma ndewuze yakola kyaje. Omukulembeze akuto obuvunanyizibwa bwe. Akubidde essimu. Utewulingiza wachi mu bine ba entertainment mbulage nti oli wakabi. Zibulimba faka mwana wempuja kanyana kusenda waziwabu TV personality obo zembuga yiza ddala sibuga yaga kagaya nga akumaka kasoli mbula miti bujja ko mu mudagala siwa ngambe sibanyi DJ bikoze nyumiza musbuka na myalo gera je musula twetaga Uganda empete mwagana kubyogera ku TV bwa mwasama bwasami zana yaffe cyo kibabulira. Na yenzo Yanga Mulo nzizana tuyina Yanga Mulo nti uye Yanga ategedde wa kuba yeshi kyate kirala na nnyo kusanga abantu okujja ku kyalo tugule moto kwanga Muganda wamukubye nga kirumira naye nga maiti weri eri awo emu omusayi nga guli mu katebe omwana omutoli ku side eri kati Yanga Mulo ffe tumanyi birala ffe tumanyi birala. Ushtegi. Zana lidano ukulabi kwa zana wagambe zana yafi.
Tekinde toisobola kutulimba zana namasuba najja nankombe pida stera katwen machindye entebe paka mu kitubu Broadway kwa jansi paka mwe kubayita toyina wonnimba ebyo bintinda mu nnimbe entebe road obo osaga eri ku mutima lwaki nze Coco Finger nasanyusa nnyo ng'akubye akayimba ka politics. Coco Finger taata we Okiya yali akuuma bidiba bya fisheries. Coco Finger kwali andaba Coco Finger tena kuba na mikono waggulu taata we nga tuwugane Coco Finger mu bidiba taata we yakuuma ebidiba ku fisheries. Era omwami abasajja bamukuba okukolomoka jansi gundi yali esamba omupiira gwa gutera Coco Finger bamukuba kokko abavubuka bamujoga mukole bamubulinga. Era bade ko ringa Coco Finger ne mwa. Muzi bamukuba kasawe ko kajansa awo gundi yali esamba gundi ya jingo ina team abajita batakeke because of it. Nebwe ndaba bavubuka ngabo ngakuze mu struggle kukuba ndata walabirira gonya noba miziki naye ngozo okubaka akayimba ka police bimpesanyo muveko bino mbundi sere mbundi bichi nyoka amazi tata wakuzaala birira gonya gonya sobola okumwefuulira n'emuliya muda mwesimanyi mbu publicity ndate twegozungula ekisiro mu side kati publicity ndate ezefune mu inbox yo ziri mu inbox ya namba bitu bese wa salvo de bya kodi ze mu biteke yo publicity ndate tesobola okumukuba ebingi gwe nani akubye ku vid Dubai kamutegene ku loudspeaker yo pega mkono wake waniona is John. Storage. Storage. Mwana kumanya ochali play tujja kwogera live ngewedde. Tujja kwogera live ngewedde. Wacha onkobedde nga ndi live. Bambata kwanga bano mwana banyeeza. Kati olaba mpeereza abantu bangi. Bayochoka bati balina makulu. Mwana kimazinga kino. Tubye kimazinga kino kati okubye simu mpereza abantu enkuyanja baga berekereza otulo mbusibanye enkulabo live kati bino bimatako binjagala oku. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. As if you stand for the truth, you better be ready to stand. Blast first. Katinze bawa kulunga mbakamba te Uganda ebisinga byafunda. Gwe mwana chokiririza mochiyimirira komo munga boligwe. Ena botankula ngolutalo ngawensize mukwano gomba nkusaside. Ibo abatujubisa ate ne batula bisakale usano begendereze. Amazima ga mtima go kulwa kwangalyo. Wawulidde mazala banjogera n'abantu enkuyanja mbako bangulaba oli live olinga n'amatako ga nnyoko bali boyise basiro bali mukundaba ne mwana bonda munasajja okubeera nga nvaako wayese kati abantu nga bano tudde mazima mwana tudde mazima kati omusajja muntu ng'ono mwana alaba mwana mpeereza ndikugenda bakyali bange ambajuko beyitemu simumeki kati mwana wantu simanyira kumanya mademba buulira Coco Finger taata we musajja alabirira nga ziggoonya Coco Finger bw'olukuba oluyimba lw'okubeera kwagomanyi mu features etwalinga taata alabirira ebidiba byagoonya ezo muzimba nti owabiranga byennyanja ng'egoonya esobola okukulya kasooka emberekereze bannange akenzo wakabi nnyo kamberekereze. I just want to say good night to everybody who has been watching this show. Mukongereyo bagenda kakebi lions mukamanyi kakebi
tata kofinga bambi afuna moko obuzibu ku kisaawa awedda widde ku luguudo olwo tubimanyi kofinga nga njigiriza okuwuga awulira naye laba ebyo onalebo mwami ani onalebo mwami namulabanga waye musiriki mwonalebo mwami kanteko onalebo mwami muvuko nomulaba nnyo onalebo mwami. Let me invite someone called onalebo mwami for just 5 minutes before I shut the show. Onalebo mwami nachali gwensi banda bao maita sebe onalebo mwami mulasta aliya na mulaba wali kyeyo onalebo mwami rasta tono ono mugana yenguva mu gagamero nesimanyi oba yawona so rasta tone obeerako nekintu kyoyagala kyonna okubeera nga tuyisaawo osobola okumbe kumanyi kyoyitamu tomala gawona just all at the sudden oyinza okuba olina kyeweetaaga zawedi yakukwatako kko abali baze bakukwatakwatamuko nesimanyi oba olina kyeweetaaga muri kubita onalebo chali yasanyo singe gyafaananamu mu butuufu ye onalebo mwami kamali onalebo mwami. Yes, people, me don't want to say a big up and large up on yourself. Musule bulungi nnyo just nze ndiwo kubeera bubezaawo nze obuyingira Kyagulanyi nga nkuyingira yasagala kumanya mbale tudda tuyambe Kyagulanyi mukobedde akalebe musimanya ateekemu kasitalet ne mugenge sobola kula munaddawo n'agamba mbo nkoledde Bobi Wine ebbanga ddene tambaka gwolina amagezi oli musiru so angu Katerega Madwas nsajja Katerega Madwas manya ya kumuyita mwana Katerega Madwas Elizabeth Ndagiro Mumbejja ago namajine katika Katerega Madwas sina wenkuyitira simanyi babiyita nenga n'abaganda bange Katerega Boston saya mukozi na program ezaweereza nga asala weight nzibeerako asiba ali emmere ye njibeerako nga ali emmere n'avuga nga abayisa mu nguudo ze Boston mbeerako no fit talina buzibu Isaac numuza abantu benjagala ku mutima ngoyo sajja oyo ababibye talina buzibu so mbagala nnyo mwena baganda be mukatambuze kagende eyo nakabuna bawanga n'omusajja nga mita DJ Bena nesina wangayo DJ Benanzo mjigi bwana wewe si wango DJ Benanzo ji ku page yange and he's one of the righteous people gwemanyi ndi ali intelligent, is an intellectual DJ mulungi nnyo, is a good dad chayo no mwoyo ko kulumu one night bayita wibambi abera nnyo gwali kyeyo nenya mwoyo ko wande olunaku atuwemu nze musajja gwenjagala okubanga muwamuke naku atuyiseyisemu kukuki wanduwaawo era ndudde okubeera nga musajja olina omuyisaamu is a righteous DJ man, veteran DJ that muwayo ko kuzinaiti mwana musajja njagala ddanno kumuwayo zinaiti eno omwana muyimbi omwana omulala muddusi oba era yomu. I don't know, but he's a nice dad, man. I look up to him, man. Ebintu bimulawo bimulaba nengamba bana di wano okutteko namuwangayo ko ebiro atugwemuzi oldies ziri embi obuyimba bwedda bitulyowe ku mwoyo naye ng'abeera nnyo waliki Lilian Muvawala nkwagala nnyo muzeeyi buli muntu yenna ayagala fire BS bwegala Bobi ka forwarding katambuze agala Bobi katambuze banazo nyamwoyo ka night sika night nyamwanga zi nights man zi musajja gamanyi ali ebibye benazale ebibye
we publicity tete solo kumukubeze minjo kubembi mu publicity tete agala oluzungu lwekyo sisi wateka mugundi kade bagenda kuteka Salvador mtwale wa M7 so publicity tete usijja ko muri ita wanu kati boy kaliyachi mbo kubera ngo fefe sibo fefe to oluzungu oluzdoyiza mu bengi kati mbo kaliyachi mbagala nyo mukama abo mukisa mutambuze vinine boya gala bwebo njitambuze nkwagala nyo